chimanyi tobumu ge manyi nyokula ge byawandikibwa Katonda yogera nyo kubumu okola ebintu ebisinga tubikolera mu bumu mu mbeera gye tulimu tulina okivunuka nga tuli mu bumu so si se kinomu kubanga mu mbeera eno buli omu yeetaaga munne naddala nga maka omwami yeetaaga omukyala n'abaana okuzizingannamu amaanyi okwewa ekitiibwa ngofudde ne ku mbeera ey'amaka n'ebyalo ng'ebyalo zooni zinazo zeetaaga okutambulira mu bumu wakati ba ssentebe n'abantu bebakulembera ku levo zonna ez'enjawulo ne ku mawanga ne mu ggwanga ne mu nsi yonayonayona kubanga tuli mu kaseera ak'okusoomoozebwa ate ak'okulumbibwa ng'amawanga n'ebitundu mu maka ag'enjawulo n'ekiyinza otuyamba okuva mu mbeera eno lwakuba nti tutambulira mu bumu lwaki ndeese kino eky'obumu nti obumu abamu bagamba obumu g'emaanyi tyomba nga mulina obumu mba n'amaanyi ag'okukkaanya ag'okukola ebintu ag'okuliziganya n'okukola ebintu eby'enjawulo nyagala okugamba embeera eno fenna tugirimu fenna tugirimu naye tulina givunuka nga tuli mulina tugenda gezaako okweta okweyawula tujja kwekanga ng'oluusi etutawaanyiza ng'abamu ate tukoze bubi mu mbeera ez'enjawulo ekyokulabirako lwaki nkigamba nti amateeka gayita agasobola okutangira kuba mu mbeera gye tulimu tubana bafuna ddagala lisobola gobaganya kalwadde kano oba okukawonya naye nti tuli mu mbeera ya kutangira butangizi batuwa amateeka ago agalina okukolebwa ne bagamba olina okunaaba mu ngalo tulina kusemberera muntu kubanga amateeka ge baraddewo ag'enjawulo naye kiyinza otuyamba okukkiriza okuleka ebiragiro ebyokukola mu bulamu bwaffe nga tukkaanyiza n'abo abatukulembera ate n'abatutwala mu mbeera ez'enjawulo nagala okutegeeza muganda wange nti katutambulire mu bumu nga tukkiriza ebyo abakulu bye batugamba ebisobola okutuyamba okulwanira buno obulwadde n'okubutangira obutatulumbagana nnyo n'okubunafuya mu mbeera eno n'ekyo lwaki njogera ku bumu nti amaka mangi agamu gadde gagudde olw'embeera eno ey'obulwadde kubanga ate tebamanyira kubeera wamu tebamanyira kubeera mu bumu naye njagadde otegere kino nti weetaaga okutambulira mu bumu kubanga eyo nsigo ya Katonda nono ya Katonda ey'obunki bayita principle oba nkola ya Katonda nti Katonda assaamu ekitiibwa mu bumu bwe mutambulira mu bumu musobola muwangulira wamu mukola ebintu bingi mu bumu era nkukubiriza gwampuliriza era ndaba nti mukana akaseera buli omu yeetaaga munne oneetaaga oyakwetaaga abakwetodde bonna okolaki obeetaaga mu kaseera kano famire zimenyera tezirina byakulya zeetaaga ebyokulya ekiyinza osiyamba gwe ky'olina kyonna kibatwalire oba olaze sayini yaki ey'obumu njagala okugamba nti nno eno entanda gye nkusibirira gwaliyo gwandaba ampuliriza muganda wange nsabye oteeke principle eno oba enkola ey'obumu mu bintu byonna byonna by'okola newankubadde nga covid akyaliwo wadde awedde leka tukitambuliremu kijja tuyamba okwezza obujja okwekumaakuma nga tuli wamu mu mbeera zino zonna zonna ez'obulamu bwe tulimu n'obulamu buno obwa bulijjo mukama akumpeera omukisa kuba Katonda n'ensi yange ekiza Innocent Families for Charity Mission International. Bye bye.